Kadama TV twabaleeteddeko story y'omuwala Kadaama eyabadde gwe babadde bawadde empale boosi we ng'amuwadde akawale k'omunda naye ne kye yakoze naye n'amuwa akake boosi n'areactinga n'agamba tewali nsonga lwaki areactinga kuba amwagaliza obuwale bwe naye n'amwagaliza akake. Ekintu kino Kadaama yatugambye yakikoze okubeera nga teyagadde kwogana na boosi ono oba mwana wa boosi, yagadde omulaga nti ekintu bw'oba okinkoledde nange ne nkikolera tokifunamu buzibu wabula kyanirize nga bw'osuubira nti nange naalikyaniriza. Naye nga points ze yatuwadde privately yagambye abantu bano bakyafu. Lwakuba bagamba nti ffe bakyafu naye agamba bakyafu era ye tasobola kukozesa kintu kye baba bakozesezza okutandikira ddala n'ebisanirizo. Agamba n'ebisanirizo byabwe balimu ensekere. So tufunye Kadaama ono naye agenda okubeera nga atunnyonnyola ku mbeera z'Abawarabu bano. Agamba Abawarabu ennaaba yaabwe ntono. Kwegamba balinga abagamba nti bwe banaaba bagenda kuggweerera nga sabbuuni. Y'ensonga lwaki Kadaama ono naye agamba tasobola kubeera ng'akozesa ebintu bye babeera bakozesezza. Omanyi oyinza okwenyinyala omuntu ng'olowooza mukyafu naye ng'ate gwe wenyinyala ye y'asinga n'okwenyinyala. N'ogamba gundi oyo buli bw'ayogera ayina akasu k'avaamu naye n'otamanya ate akako agumiikiriza kagumiikirize naye ye awulira akako ke kasinga. So Kadaama ono agamba Abawarabu bano balina ensekere era bakadaama bangi nnyo batugambye nti baboosi baabwe balina ensekere. Ne wabeerawo Kadaama agamba nti boosi we buli wajja mama amugamba jangu onkwate mu mutwe onzigyemu obuwuka. Naye banetukkirize tugaane ensekere ziva mu bukyafu. Omuntu bw'oba tonaaba mutwe gwo, muntu bw'oba onaaba mutwe gwo buli lunaku, nga buli lunaku onaaba omutwe gwo, tewali ngeri gy'osobola kufunamu nsekere. Ky'oba olaba wano Africa tetulina nsekere. Era ensekere osobola zifunira mu bisulo ng'odoojinga okunaaba. N'omanya nti singenda kukubawo wano ngenda kukubawo endobo ne mbeera nga temunaaba n'obeera ng'ofuna ensekere mu bisulo. Naye omuntu abeera owaka ng'onaaba mu mutwe gwo tewali ngeri gy'ofuna nsekere. Ensekere ziva ku bukyafu. Katuwulire Kadaama ono kikyagamba. Halo nnyabuli Kadama TV. Mr. Kadaama gyebaleko ssebo oli bulungi kansuubira oli bulungi. Mbadde wano ne mpuliriza odiyo y'omwana oli eyajjiddeyo Abawarabu gwe baawadde Mika naye n'abaddiza eyiye. N'enseka kubanga nange wano naye bannange tulaba ebinene mu Bawarabu, tulaba ebinene. Abantu ba wano balina ensekere mpitirivu, balina ensekere. Buli lwenzijukira mpulira nga n'enseko zinkwata. Munnange omwana okwosa jjo, so message ezo nate nzikusindikira era abaana enzisiimuula. Okwosa jjo omwana ng'agenda yeesanirira akasanirizo kalese kabembedde ensekere. Era nazikusindikira oziraba oyinza ogamba oba byenjogerako bya bulimba. Yakalese kabembedde ensekere ng'aziteeka wano ku gundi we bafunira wuzu ateekawo akasanirizo. Nange bwe nazze nga nzitunuulira ngamba bannange eno ensi nsiiki ejjudde ensekere bwe ziti. Munnange nga nsirika kati naye omutima nga guŋŋamba naye abantu bano batumanyiira nnyo. Buli lunaku omukazi omwana bw'ajja n'anzannyirako amukolera sayini n'amugamba awunya. Saa yonna batugamba nga bwe tuwunya. Okiwulira? Ate aludde ebbanga kubanga aliwo akalenzi ak'emyaka 17 kaali kaŋŋamba dda Amina Malum Nurhani fi namla dakhal shahr konze nga ŋŋamba Nurhani alina obuwuka mu mutwe. Omwana ono ajooga myaka giringa 12 naye omwana ajooga. Bannange omwana ajooga n'owulira ng'ekintu kikutta. Ndi mukazi wa myaka 40 naye ngenda ne mpulira ng'ekintu kinzita ne ŋŋamba naye omwana ono oba mukolere ki? Naye nga akanneekontrolinge nsigazza emyezi 3 nzireega.
naye bannange omwana ajooga oli n'akusiŋŋanya n'akwata ku nnyindo omuwunyirira n'okola kyokoze n'alyoka gamba mukala tekuvaako kugenda mu byakulya bw'alaba ekintu kyonna kyonna ekirimu akaddugavu oba wasese katungulu ne kagira oggyeko olusulo lutadde mu kyokulya munnange lwade tebaliiwo nga batambudde bagenze nange kye nakoze nga nzikwata bulungi nnyo ensekere zaabwe n'enviiri zaabwe n'akasamizo kaabwe nga bwe bakagize nga mbizinga mu tishu nga mbibaterekera nange jjo bwe bakomyewo nga nsooka mbalinda nga bazuukuka beebaka bazuukuka 8:30 kuba basula batiguka ekiro kyonna beebaka ku makya nange nga nange bwe bazuukuse ku 9:00 nga nange nzigyayo tishu amugamba madaamu nga ngamba nti wange nga mugamba lwaki omwana oyo tomuteekamu oyiro mu mutwe muteekemu namugaa teekamu oyiro wa zaituni manye eno gundi olive oil bamuyita zeti zaituni namugaa teekamu zeti zaituni nangamba lwaki yeekangabiriza takimanyi nti nalabye ensekere nange kyenavudde mugirayo ka tishu ne mugamba madaamu labayo ayina obuwuka mu mutwe fi namula wajid nangamba obijjeewa konze omwana we yabisaniridde gyo ne mubuuza zino enviiri zange ne mugamba omwana we yabisaniridde wali n'abiteeka wali jjo nange we nabijje ne mbizinga nga njagala mbikulage nti omwana alina obuwuka bungi mu mutwe bannange omukazi yaswadde n'awulira nga asebengeredde mu kifo kye yabadde atudde ekyalo ne kitandika okunkolera sayini bwekinziimuula bwekyesooza bwekineesamula nga kiwulira kiswadde omanyi bulijjo omwana ono abadde amanyiira buli wakusinga nakugamba nga bwowunya kyokka tebanaaba omwana amala ebbanga nga tayisiza naye essaawa eyo yasituse ng'awulira aswadde kuba bulijjo badde bamanyiira ng'ate nze enfuba obbalaga nti ewaffe yadde tuli baddugavu naye ate tuli bayonjo omuntu oyinza omusiŋŋaana mu kazigaaka nga mwe muli kimu bwe buli obuliri mwe basula n'abaana mwe bakola batya naye ng'olaba akazigo ke kayonjo naye mwe muli wagazi naye ate muli bakyafu bane ne mulaga nenyinyala nnyo nenkwata ne ku nnyindo ne ŋŋamba nange ne njagala nkirage nti nammwe muwunya lengera bw'omuyina n'ebiwuka mu mutwe naye bwe mpuliriza omwana ono nsese kuba kankubuulire batumanyira ne batugamba abaddugavu tuwunya abaddugavu tuli babi tuyina kkala embi naye kaakati bo abeeyita abalungi abalina enviiri ennungi abeeyita abeeru abeeyita buli kimu kyokka bakulaga nti ensekere bannange ensekere ziri mu bantu bano tebanaaba omuntu n'akuyitako naawunya olusu ng'owulira bakanya bipafyumu so bipafyumu buli lw'obikuba ku lususu nga tewalunaabye byongera kuwunyisa ne balyoka baddira obwo bigundi bibaholo byabwe ne balyoka babijjira ne balyoka beenyookeza eno wansi n'otunula n'ogamba kino kiki tuliko omuntu gakulemya okunaaba n'odda mu kwenyookeza ebyo bibaholo byammwe naye bannange naye nsese ng'omwana omuwala yabatwalidde ennika bannange bamanyiira bano abantu batulabye ddala ng'abasirwa batategeera n'alaba ng'ogenda kukola ekintu n'abanga eyakikulagidde nti waayi kikole amangu ago akwanguyirako ate oweezera kukikola omulundi ogwo buli lunaku ajja kifuula kyatteeka kasita okikola n'okinyiriza n'enkya ajja kugamba kikole kibeere nga kyatteeka nange nabalaze ne mbagamba bannange ffe waffe yambuuza mbu wamu abaana tebaziina ne mugambe waffe tebiriiyo ebyo era wano we nasookedde obbiraba naye bannaye nazimuzingidde mu katishu ne nzitereka ne ŋŋamba mutumanyiira nnyo nange kankulaga olwaleero naye omukazi yawudde ng'asiridde nga waatudde awulira ajula ettaka okumuumira naye nga tetalina kyakkola nkwata ku nnyindo nentandika ekiwala ne kitandika okuntunuulira bwe kiti nga kyonna bwe kinziimula bwe kinsitula bwe kikola kitya naye gamba ewaffe ebyo tetubirina yadde tuli baddugavu anti wano awaka yanzijjako n'erinnya lyange mpita sudaani buli kyayita n'obwana buto obusembayo gaita sudaani nagamba sudaani tuli baddugavu naye ate tuli bayonjo